Mukulu nsaba okkirize n'obwetoowaze tulinye mu mbaliga zaffe tujje mu maaso gammwe mmwe abakulu mugambe taata essero mukulu atunula empula esobola okubeera efaatha n'amutwala mu penitensi esaawe mwannyinaze bw'oba otunula kakkanya ku maaso kitange Saalongo nyini mu mbuga eramula bwe twabadde tujja muyo wa bukama yammwe muno omwana omuto ye gy'amanyinga ennyumba mukulu twaze n'ensonga nsaba okkirize njiroope mu biti bisatu byokka kitange ensonga yatwese mu luggya lwammwe muno ya buwangwa kitange ensonga eyatulese mu luggya lwammwe muno ya nnono kitange ensonga eyatulese ya ddiini naye kizira n'okutta kitta ffe okugibumba ne mwannyinaze ono sayidi eno nga tubakanga baddeko nga tubeereze nga settala w'omutobazi mbadde ngenda kuleeta solido otekeko amasanyalaze gagende eri waggule bwa ddiba kitange nsaba mukkirize tukube ettingu lyaffe ku ttaka tuwandagale ku lya Buganda wattu omuganda omutuufu lyayita ejjiringiti abeewange nga bakubireko mu ngalo abeewange mukajja kutunulanga ffeno twagalanga lwolwa mwakanya okutunula bakulu sebo kitange omulungi Saalongo nyini mu mbuga eramula mukulu woolabira ettooke nti ligezze mu lusuku ebeera nkondo nsaba okkirize katusimbe enkondo ku mukolo gwammwe guno tuguwageke eggagi naye mwannyinaze nsaba weegendereze tosimba olukono ku bakulu kubanga ensonga gye tuleese ya muzinzi nnyo mugambe mwannyinaze n'ekitambala kisuule bulangasiranga bulaga mmese emisajja yongere mpaka g'abakulu mwannyinaze engatto gibikke bajja tandika okugeya kweka engatto mwannyinaze n'ebigere abantu lwabageya nyumba etannagwa ne guno omukolo okuula amalungi sebo kitange Saalongo nyini mu mbuga eramula ebigambo nguwa amatuka bingi wamira kasidde oba kitange ye yabindoga yakulanga ki yandabanga nnyinza okubeera ow'omugaso okusinga abaana be naye ate munnange ne bimusalirayo kubanga ate kati ku bigambo kwendya abeewo bakubireko mu ngalo sebo kitange omulungi Saalongo kitange nga bwe nkutegeezezza nti bwe nti bwe natambulanga n'ono mwannyinaze kyami kibiri mukulu mu lugendo lwaffe nga tutambula kitange twasingana omulungi oyinza omuyita omulungi enzigibo kitange bino bye nasobola okwetegereza ku mulungi oli wadde obudde bwalinga obukwata ku maaso kitange omwana yali mulungi kaalaala kitange yalina ekyenyi kaali kennyini nakawere wayinza n'okugalabira n'enkerembeze ne bafuluuta otulo kitange yalina otumwatwe twali tulungi ekyamazima nga twansumbi kitange simayiro yali temuggwa mu matama kitange yali alina feesi nga taata yeyo yennyini eyawumbibwa nga bwekutabira kuvula ddiini Bikira Maaliya nga amusinza Neema nga obulungi bagwa ddulo kitange yalina ensingo nga ya biseera mukulu twatwala obudde okumwetegereza obulungi ekyamazima wakati nga twongera okumwetegereza kitange bwe twamutunuulira omwana omuwala ng'amwenyanga amatama gajjako obunyanga agwamwannyinaze tebuliko olwaleero sebo kitange omulungi Saalongo nyini mu mbuga eramula wakati nga tumwetegereza omulungi oyo omukyala eyali atuludde emyaka gye yava ffe tetwategeerayo n'atubuuza nti mmwe baani abeetegereza omwana w'omukulu muti ne tumuddamu omudoboozi eryali erikakamu ennyo nti ffe abasiimi kyava atubuuza nti mwe abasiimi musiimira mu kkubo nange ne mugamba nti okigambire nnyoko okizikire okisanga mupanga kitangatanga okuteba basi nti ebalooli ne mutegeeza nti omukwano tulo tetumanya alirira nnyina ne mutegeeza nti omukwano musolo okusanga woguweera saba kitange omulungi eyatulagirira n'atugamba nti obanga muli yamusiimye nga mulina ensonga yammwe nga ya buwangwa ya nnono ya ddiini enzingu biriba ebikyo 8 kitange mu zzooba erya Ssebaaseka mu ddaaza erya mukama waffe 2024 n'atutegeeza nti mu luggya lwammwe muno mulibeeramu ensonga naye n'atugamba nti omulinanga ensonga yammwe mwagala egguke bulungi mulisanga omukulu aliba ateredde muzaamugula ng'ateredde bulungi nnyo gwe muyitangamu ensonga zammwe ne mubuuza nti naamwawula nte ku bakulu abanaabeerawo bino bye yasobola okwogerako taata ogenda kumusanga ng'atudde mu ntebe ng'agitereddemu bulungi nnyangu olabira ddala nti ye mukulu taata bwe twetegereza gwe n'abakulu sayidi eri twalabye nga baali bagamba mukulu n'akwogerako nekino nti mugenda kumusanga ng'ayambadde ekkooti ey'omuwendo ennyo kwezo ezayambalwanga abaami b'emiruka bwe twetegereza ekkooti y'omukulu twategedde nti baali bagamba kitange eyatulagirira munnange si mulala ye mwana wa nnyiwo kyami wabiriwe kayobyawo balungi nsitiwo akomba oba gwe gokomba envu ku mugongo eno yesenga w'abaana taata senga w'abaana nga tannajja wano nkulemeddeko ogw'omwana we kamwokya walemedde ku muzeeyi we Nakasero
soko olumpa biri biti ebyo Ambono muzeeyi Mikaeli atunga amakanzu mu katale ka Kasiro. Ngenda kweyeshera buzibu. Fwe tukoleza tatugana kuwuuta. Tatutiisa ate. Ng'omumakola bw'oti. Essebo mukulu. Ensonga yammwe twagitegeera. Yessebo mukulu taata. Ebbaluwa mwagiwandiikira mukulu wange. Essebo mukulu. Era nampira tugisomamu. Essebo taata. Okubeerawo kwammwe wano tukumanyi. Abange mukweka engalo ez'amaanyi. Kyogenda okukola. Essebo taata. Ogenda kukola ekintu kimu kyokka. Essebo mukulu. Ekika kyonna kitudde wano. Abange mukweka engalo ez'amaanyi abakuba tugambye nti engeye awamu n'empologoma biteredde bulungi sayidi eno. Tuli eno. Essebo mukulu. Ogenda kukola ebintu bibiri byokka. Ekiriwa. Ekyogenda sooka otuyiseemu amaaso okuva eri. Mukulu. Abakulu bange bonna wano n'abakyala ab'ebitiibwa bayiseemu amaaso. Ye mukulu. Bw'omala yakulagira n'omusonga mwajja awambula. Kitange Ssaalongo nnyini mu mbuga eramula sigenda kubeera ng'ono bikiinibwa gwe bayita okulya najja n'anaaba mu ngalo. Kitange nsaba okkiriza nkutegeeze nti ffe abazze mu maka muno tuli basange naye twawangalira nnyo ebusoga. Aye omusoga bw'akuba nti bbe aba adeemye siyinza kuyisa mu amaaso abakulu okuleka okyukira abeewange temaka kupengaleza amaanyi. Omwana mukubireko mu ngalo bali bagenda faagira tuyisaamu amaaso. Kati kolawo otyo oyo mwannyoko muyimusa. Mwoyo nno w'okuyimba atandise okujja. Twala. Alina engeri wajjira ku sipiidi. Kyuka otunuulire banno. Mwannyinaze. Banno bwe balaba ng'okyabakoledde bulungi. Essebo taata. Bakkubireko mu ngalo. Ekyamagero kyaffe kiri wano. Ekyamagero kyaffe kiri wano. Ekyamagero kyaffe kiri wano. Kiri wano. Ella tugenda nakyo.